So what's Peter? Kulira kitongole kiwozi kyomusolo mu ggwanga kya Uganda Revenue Authority omujja Doris Akola akyadde okukitebe kya Vision Group 1 mu industrial area n'ekigendererwa ekyokuwanyisiganya amagezi ku ngeri y'okumanyisa abantu obulungi obuli mu kusasula omusolo. Awerekeddwako abakungu okuva mu kitongole kya Uganda Revenue Authority nga basoose kubayamu n'abanene ba Vision Group ebyanebukedde famire abakulembeddwamu agikulira Robert Kabushenga. Kabushenga alambuzizza Akola ebifo eby'enjawulo awakolebwa emirimu mu kampuni ya Vision Group nga mbaddemu n'ekyuma ekikuba amawulire. Bewadde amagezi ku ngeri y'okusoloozaamu emisolo naddala ku bantu aba wansi era ng'Akola yeebazizza Vision Group olw'okuteeka emisomo egikwata ku muntu wa wansi okugeza nga ye ya ssente nga wano wategeereza n'ekitongole ki kyandyagadde okusomesa abantu ku ngeri y'okusasula emisolo n'emigaso egigirimu. Ayongeddeko nti mu bukulembeze bwe ayagala abantu naddala aba wansi bamanye ensonga enkulu lwaki balina okuba omusolo ne kibaguganyulwamu. That's where we think the quick wins are, because you know you go into new tax handles and you have all these battles to fight. Yeah. But there is a lot of money that is not being collected. If I can prepare myself for some of the taxes that are being proposed, whether they become taxes or not, at least we can be informed that yeah, that there are these proposals on the table. Given the extent of our informality of the economy, are there other scope? Is there more scope for such kind of initiatives? The concept of payment of taxes will no longer be rocket science. People will be paying their taxes out of voluntary, you know, voluntarily, and they will want to do it. Ayongedde n'ategeeza nti ayagala ensolo za y'emisolo ekyukemu ng'omuntu asobola okusasulira ku ssimu. Kabushenga yeeyamye ku lwa Vision Group okulaba ng'ekolaganira wamu n'aba URA okusobola okulaba ng'ensolo za y'emisolo ekyukira ddala mu ggwanga ate n'okugwagazisa abantu. Kabushenga oluvannyuma akwasizza Akola ebirabo omubadde n'ekitabo ekiraga gye nvudde wa Uganda. Joseph Setimba yakusakidde eggulire eno ku lwabukedde TV1.